Baga mantia walunji te waba wa mwe. Atela ne mujaguzo ole kazi vuga gwe no kiri la wa. No kiri le wa mwe kakati no. Bwatyo ne mwana mwala agi. Bwasivu deba tenga nga mga manti munange. Kankwate mulwe ngabi. Mulamu akasera konda vili deko. E banga lioba denange. Dila vikanga lima lila dala. Nenga binobyo na osubira agi ya vijie kuchi. Agi ya vijie kubigambo berinda bia ya mutu ziza. Nga mga manti munange. Togenda kubela wano ofune mirembe. Kubanga bulikade babu abera jawano samasa abera jawano kakati togenda kufuna mirembe ate kimu kya kubiri nti batenga nga batenga taina kyagenda kuongera ko tagenda kukuzimba kakati nno ne agi bwati obwasazeo asibulani asibule batenga asobolo kubera nti ayolekera yo batenga nga batenga azemu nga agamati nedda bwano tukutamidwa ofunye mu buzibu kiki naye nga ye imwana mwala agi asazeo nga mugamati munange kangendeke ka kubanko okubeeranga ndabanga mukyankalana ne babu kulwange kuno n'okusalawo agi kwasazeewo kwe kusalawo kwe yali ayina okusalawo okusookera ddala bino byonna osanga tebyandibadde era senga yawuliriza n'ebigambo bya Berinda bye yamubuulirira omulundi ogwasookera ddala nga mugamba nti ensonga zammwe toziyingizaamu batenga bw'oba osazeewo kutuula mu maka go tuula tobaako kintu kyonna ky'obuulira batenga osanga ne sawa ya leero senga agi eno taliyo naye agi yasooka ebigambo bya Berinda nabibusa amaaso olw'okuba yamulabanga mwana muto olw'okuba yalaba nti munnange ye mulamu we asembayo obutona ye sawa ya leero alabikanga amuwuliriza era asazeewo agende atandika obulamu bwe obujja olowooza agi agenda kulagawa agi agenda kuddayo mu bazadde be agi agenda kutandika bulamu bwe bujjanga agi olowooza agi nga agi agenda kuzzaako kikubanga ye batenga alaga nti tabadde mu mativu kubeeranga agi amusibula era ddala osuubira batenga agenda kuleka agi atambule agende ave mu makagano oba stiru agenda kumulimba limba asobola okubeera nga asigala kuba mubuuziza ddala otukoye twakukoze eki twakunyiziza naye nga agi aine ensonga zera nga ategeezezza batenga nti munnange njagala ngende embeera gye mbeera mu wano nga ndaba babu ali wano mukyankalana temuli bulungi naye nga byonna bijja kulwanga ensazeewo nsobola okubeera nga nkola ki nga ntambuza obulamu bwange obujja olowooza okusalawo kwa agi kugenda kwongera okumuwa emirembe oba atera stiru ne gyalaze agenda kubeera mu kiyongobero agenda kubeera mbiro mu birowoozo ki ky'olowooza ekigenda okuddako kakati nno eyo nga tuvuddeyo enjagala twogereko katono ku nsonga ya agi eyagenda ewa babu nabeera ng'ajjayo eddagala era ne tulaba bulungi nnyo babu ng'aliko ebigambo byamuwerekereza omwali okugamba nti amuwonye agende n'eddogoli ate era ne tulaba ne Berinda ng'atuuzizza agi ng'amubuulirira era ng'amugamba nti munnange bwe kuba kunoba wanobeera wakyamu toyinza kunobeera waani wabatenga era ng'amugamba nti yandibadde akwata tamu ebintu bye naberanga agenda mu bakadde abamuzala wana nawe wali ekibuuzo kyange osubira batenga bwana manya nti agi yagenze mu maka ga babu najja yeddagala batenga agenda kukkiriziganya n'ekintu kino batenga agenda kuyirawo agi omubiri batenga agenda kusigala nga agamba nti agi si ye yatuteyo eddagala lino oba batenga agenda kubeera nga akkiriza nti ddala kituufu agi yali yaloga amaka ga babu agi yali yaloga samaza osubira batenga nga batenga kiki kyagenda okuzzaako era oluvannyuma lw'okuba nti batenga agenda kutegeera nti agi yagenze mu maka ga babu najja yeddagala eribadde libatuuzizza ku bunkenke n'atabaako kyabaako olowooza batenga nga batenga kiki kyagenda okuzzaako era kiki kyagenda okukolera agi njagala mukwano obeerenga ogendako mu komenti sekisoni hompeeko ku ndowoozayo era olowooza ddala agi eddagala lino bwe yamala okulijja mu maka ga babu yasula sule yalitwala direct mu maka ga batenga kubanga wano waliwo embirigo waliwo vaawo yitewo singa ddala batenga akakasa nti agi yagenda ewa babu najja yeddagala waliwo batenga okutandika okwekengera agi waliwo batenga okugoba agi mu maka ge kubajjukira bulungi nnyo nti oluvannyuma lw'okuba nti agi yali asaze wagenda jeyo eddagala lino ajjewo olukonko oluli wakati mu maka gani ga babu era nga bamusimbyemu
kuruno enti chi enti ye yateka yo eddagala batenga nga batenga yagamba muganda we Belinda na mugamba nti a yesawa tuberenga twegenderezani nga twegendereza agi era na mugamba atandika okwaza ebisenge taba nga nabyo aina mu kyabaletedde kakati bwanategera nti ddala kitufu agi yagenze mu makagani agasamansa wamu ne babu najja eddagala lino wansi w'ekitanda batenga agenda kukola atya agenda kuzzaako kikuba batenga tumumanyi ali timu buvuyo ali timu kubeera nti munange buli kadde aba asomoza agi watenga agi nga agi ye yagana okumanya yasalawo abeere mukakamu yasalawo ebintu abikwata empola naye olowooza abatenga bino anaabikwata mpola okusinziira ku bigambo bye yayogera okusinziira ku njogera gye yagamba mu Belinda nga mugamba nti batandika okwekengera agi batandike n'okukebera buli wamuwona kakati bwanaategera nti alijje yosuubira batenga kiki kyagenda okuzzaako njagala mukwano obeere ng'okola ki ng'ogenda mu comment section hompeeko ku nteesayo oba mpeeko ku ndowoozayo nga ggwe ky'olowooza batenga kyayinza okuzzaako kuba batenga tumumanyi bulungi nnyo batenga tanywa guteese ddala bw'anaalaba ku ddagala lino agenda kuyirawo agi omubiri oba agenda kwate kudduka adde wa Samansa amugambe nti munnange ddala kituufu agi nga agi yali mulogo kuba agi mu kukwata eddagala lino twamulaba bulungi nnyo nga tewali kintu kyonna kyonna kyeyesikanamu tewali kyeyaba ate ng'omusawo yajja n'alaga nti mutufu eddagala ly'amaanyi eddagala terisoboka kyokka ye agi yalikwata bukwasi n'atandika n'okulibuusabuusa era bw'atyo ne yeeyuna obudde n'agenda mu maka agabatenga kakati osuubira kiki ekigenda okuddako era kiki ekigenda okuddirira emukwano genda mu comment section osooka ompe ku nteesayo ompe ku ndowoozayo ate nga bwe tulindirira akanaaba kazzeeko.